bannange azo okutuziikirako bannange mwebale kansabe omwami fesi tuwulira bannange otugambe toyogeranga ko tuli munnaku etuluma nayo yogeranga zikondoka fe tubiwulira sapaka lauda sokola kamatako Luno lumbe tata chimbo. ndoza banda bambaga waliwo kansabe omwami w'omugenzi atinyo olungo ogumwa guli ayogereko eri abantu yakasoko ne bannange tulabye ebinene ebigujumira temujja kumanya tulabye ebinene ebigujumira tojja kunzijukiza munene ombaka nga zerinde ningalaba omugole amutwada nakowa nawe tuli munnaku kusirika mpola omuntu osirikako ne muwuliriza ekigenda omwami w'omugenzi abeeko kyayogerako ne bannange twanyoleddwa nnyo tunyoleddwa tugenzeeko fe twasanyuse ekyo ne bwotakyogera fenna twanyolwaddwa mpozi n'akalala bannange abakatuka tata Kimbowa wedda wakanda bonanga buddugavu zirugadde lwaki wasookeddeko omusajja w'ekitiibwa ku kyalo nebayamba nenzija kukupe naye nogaana okunsookerako era ng'omusajja wantama olwogezi olwo lwantama wata n'omukolo gwamusoke twaliko omukolo agenda atule mu katebe notaliko okweyogeza eby'ekisungu osaba akayimba katategerekeka akayimba twagala ndombolo kiri mu kusaba biyimba simanyi Saalume ow'Ekenya Saalume ow'Ekenya yali agala yaki omukolo mazima yali anyiri omukolo yali afuluma kabitse bami tegenaga mutye bino icha galo kwogere ate gwe mpazi towasa tujja kyakalanya omukolo gw'embaga yogwe obwo bukoti bwa Mutemambidde tujja kukyakalanya watu omukolo gw'omwana gwafa matugga kira nyimba basaba ndombolo ng'osaba Saalume natabasema wateka kyazima je wa Saalume kali Saalume yali agirawo ku omukolo kyala yafudde obudenga buke chimbo tuli omulabo kukyali mu nnyumba ojja mufuneeyo mwongerere n'omufu akyali mu nnyumba n'oyogera ebyo bannange mbadde nkyabagamba abakulu alinayo kyonna y'amabugo namata yatulumye maama namata kaakati tala Kimbo otuza munnaku tuli kulumbe kati kale munnange mwogezi munnange namata yatulumye kaakati bambi tala Kimbo wakatuulira ebigambo by'omwami ono bannange mwebale kujja kunkubagiza mukyala wange yafudde bannaye naye mugume ojja guma Katonda yagaba ate yajjawo munnange kyakkola nina kuguma mbonyebonye ne mukyala wange oyo mubonye ojuke otwaki omunona eguli neserera mbonyebonye ne mukyala wange oyo nga situnazaala kaana kafaako situro nga temunazaala satwara omwana wange oyo kannabutono maama akaleseewo nako kajja kufa munna bannange tugume tukyaguma Katonda ajja kuŋŋumya ajja kuŋŋumya nja kuguma era banne sigenda kwogera bingi ndi munnaku badde njagala munywanyi wange tata Kimbowa osituka oyogereyoko baweeyo ku bugambo obutonotono ate era nze muntu wakitiibwa munnange kuma ate tewetaaga era munna bakubonyabonya tuula munnange bandaba yulakami muntunuulidde nonya paswansani palasunu san Antonio ekifo nkugamba basobola okundaba ate bulungi semwandu nkwatirako njagala sipaaka ebeere ng'egumidde semwandu mpozi n'akalanga akalala omukulu Sserwadda akwatwaliriza emitwalo 5 azizeeyo tetuzaagala fe twemalirira muluno olwombe tulwemalirira azizeeyo Sserwadda azizeeyo Sserwadda ayina essabo mulogo tata Kimbo tetuzaagala zise bwembanga ndi munywanyi wa muno maka muno sente za Sserwadda tetugenda zitwala zote zigenda kusoboka wama abataka nsaba oluganda tusanyukidde ddala okubalaba
nze ebigambo nina bitono ddala ku lumbe luno kuba lwankubya enkyukwe enyiike n'obuyinike nasuze enkuku nadde nga lumonde mu kikata nga nkayira nga tebwempoomerera nga muwogo mu ttaka njagala babulye ze nalumidde ng'omuntu kuba bamutonda mu ttaka nalumidde ng'amazzi kuba gayita mu nsulo kale weewuunye nalunda namugereka nalyoka atukuba omuggo gw'okumakya namata n'afa omukyalo ow'amabiina amagundi akabina akanene omuzungu kyayita barakisi bakayita kimbawo batokisi omuzungu kyayita barakisi twanyoleddwa ennaku yatukubye omukyalo omunene yeebiriggula n'avaamu akatinyuulu kafuulu sitoopa k'omwana yimirira maama ensekwerolere yimirira omwana wagundi yafutte mumutuuze embuyaga ejja musuula mumuziseewo embuyaga ejja musuula tayita munyi kaakati nze akaseera we nasooka okumanyira namata namata namusanga ku luzzi neŋŋamba namata munnange ngono tannamunsoonako namata namuwamba nemusobyako omugenzi naye teyampaabira neŋŋamba kaŋume era nejja era nga yamala okuzaala omwana oyo nenziramu nemuwamba naye kale teyayogera naye kaakati nja kuguma ku lwa Katonda ne family ogenda kuguma nani oyo omwana bw'anaaba akuze ndowooza era nabampambawambako oyo kuba kati ogenda kuguma nani gwe ssebo ati ogenda kuguma nani abatuuze namamuleka wajaguna wajaguna